Vanga kunda gwachanga. Give me the song. Chino,
Lucha we yongera kumpumira Iye gandavi Ebitu yuhi yongera kundalula Ezo dari mwenyange Olimono jibanange Wachikuwa, watukula Malaike kusiza ne maone de mama Ulamu mungenda kula vensi usepo Bende mama Kichi kuleta labe kumisa No mtimo bandika nyongo chusiza Omugaga, hey! Nebigere vya niwali Mukumaka lulu kumugaga jose Bende mama Tuali chenyanya chundani Idolio liyakote mama Tuali chenyanya chungu Idolio liyakote Wecha kari Mama Echiri nkutula Olu nakuroi pepe ya nomulala Nibula kwituga Imiri nijimiranga dagala Noli wazo zise Yala bindi dawani chiswalo Basonge mwemi mwajawe Mwi alipanka Nchisansamo mulinya ya katunda Techiriba o ila techiriba Mpende mama Ulamu mungenda kula vensu seko Mpende mama Ye chikole chala vengumesa Mutabibu Na umutimu gwandika nyugu chusiza La waguda juli Mpende mama Nebigere vya niwalitenda vyo vichusiza La waguda juli Hii Tuali chenyanya chunda Idolio liyakote mama Tuali chenyanya chungu Idolio liyakote Wecha kalire Teka ya kwa mutamibu Wecha kalire Happy birthday Jose Amazima nalo tanga Nakumba no mwalo mwalo jikalala Ijinsi sa mama Nitunora yu mwala yuna yalinga kwe Lava lava Ibi ali ibidoto Bipo save ya reality Mwalo siru hama sajava nonya si chali mwupo njizi Ateno nesimi Onumbuse na malaika Olimu wala mluji Betu nula yonuji Nebi okola bisufu Onze ngafunye Olimu wala mluji Betu nula yonuji Nebi okola bisufu Onze ngafunye Wecha kadile Happy birthday Jose Mwanyene sokola Kumuli moze mirando zafi Kupita mumi ya baka mabange Wakambe Sijuzamu manyavu Nakola chalavu Erinye eringambuli Minga mtamivu Etamiro ya lavu lizunza Obula mubugwa wubu Natuna wakulavika Minga mtamivu Etamiro ya lavu lizunza Uliya kwatako Olimu wala mluji Etula yunuji Nebi okola bisufu Oze ngafuji Olimu wala mluji Etula yunuji Nebi okola bisufu Oze ngafuji Wakabe yangu wako Wete kalile Chikolo, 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 chikisa Tali chono wape mtu wangu Ha, hee, ha Wamba Mwanda kwe wabiko Mwikale wabiko Mwulichimu wa chikola Hava imbi watu wanika Mwanda kwe wabiko Mwikale wabiko Jobs Lee Mwulichimu wa chikola Mwikale wabiko City, city, my pretty, pretty Nandi kutande mwalet Ovede my daily budget Bari bari wankavya Nai wajana katambala Wamponye pewo Nali wavikola wajane piru
otaga guliko baby mali byali byada tula bona zodi mu mutima munda kuambo besano zijula zina daira kuwate byange byona singa singa nalini namani nandi kukumye nga zabu nandi kukute nga feza mana gwe wabikola kale wabikola Polichimoa chikola Kali wabikola Akala Nome tulina kambe E wakula nola Kali wabikola Nianza upante uchikiri Abaka pari meti wanawe naise Walpe kisamba weka sanda yanga bihali wala Mkama mutambuze bulu njijali Nioba deo kuruwabu nawe naise Mkulu medi uchikiri davantu wanawe manji Awa manjifu umidia, wachikini de, legalo ukwe waza baga na vangabimbele na vivu ngeresa, Edwin Sesange wali wano, Uncle Dan Luke, Mosh Alim, Saba Ojenga wenjogira, minaka gambo kwa wano kamu, legalo kuandiriza familia yange kusaidia mchaya weli, familia yange kusaidia wakawa weli, tata wange wali wa agenze wata nagenda jeku wano, mumulaveko, nginda kuita mbuangu njyo, kwe waza management ya wano. Yambi siza bubi nabagambi yesterday midnight nje nchanyi na upate no pate for another 15 hours tebade ya naku bidi satu aa nachikoze chamangu mujemba labeko kwamba agala nyo ina mira komisonye bemanyi aba media Martin Ndijo nina Joelia ina banji media yona weli wa nchabe no bidya bya mawuje kwa nkola nabo ndega la ukwebaza sisa wange iva na mulondo yo mukubana bemmanyi wakili boba mpisa nilabana banji benyambye abamba ankubira to enache akulya ne obame oyo chokuli omwaka guno okujja no tabawa okuda kubayinza no kuvuma so nebaza iva yasigalawo mumbera yona ndega la ukwebaza ba sponsors bafe aba iview properties iyo company yafe tutu tukulambata katutu ndatuzimba Irecho, chichikendo kumpaliriza, okubanti omwaka guno, malirize byabayimbi, mpumulemu emyaka ng'etaano, mali okutereeza omulimu gw'okuzimba n'okutunda amataka kubanga nagwo mukulu, mpereza ekimala mu bayimbi, guno mwaka mpumudde, Facebook yange, social medias, after December, tezijja kuddamu kubaako ku bintu byabayimbi. Abayimbi mbagala nnyo, naddala abayimbi abazze wano, John Black, Asidik. Ninawe abayimbi abayimbi mujye kwa na babaze wano lwalero ninaka kalabo kamwe ngina bateka musente abayimbi goli muyimbi jangu wano mkoze na abayimbi banji mu Uganda omuntu gwe sina kola kona ye bali basatu anga bamanya okuyimba nga bamanyi bali basatu Shiba sina kola na ye kubanga akola ne mukwandu gwange Jeffu sagala bwagazi kubayingirira then waliwo omuntu gwe sina kola kona ye president wafe Sina kula na kubanga ali busy. Na yeye yaja kunzija mu retirement gye nkozo lwa lero. Asho kunzija yo. Sina kula na bebe kulu wa politics au basatu besukaze nabo. Abayimbi be nkoze nabo banji. Ovude ku musala gwe tubawa, buli kimu kye tubawa n'ebirala. Bayimbi bandi bemanyi bibazine ba promoters abalala, ne babasula ne kukubo. Ro mwana muwala bamusula ku kukubo ne musuza for 10 days. Na yeye yewo nyisa safu nye message yene mu kujja kungamba nti Jose happy birthday ekyo kyanyiziza mukatono naye abayimbi benkoze nabo mwena bempise ne mutajja ne mutampa message kama ababeere ngenda sigala nkola n'abayimbi batono musonyo ngenda boogera ngenda sigala nkola n'omuyimbi kubaita Rema na Makula ngenda sigala nkola ne Julia ne yampa daka message na neto ne Robert agenda kujja wano awabiri bonja kufa nabo Muyimbi yase wanajjo wano bane ndi retirement okuva no December ngapiri ye event ye sembo okola kubanga mfuse bize nino okola ebirala emirimu gyona gye ntedde mu sene nga sinagimaliriza muganda wange Uncle Dani alagimaliza naye nze enkobi awo nkoze for 10 years nga ndi mbayimbi naye nyinyuse ekintu nkigadde ngenza okukigala nga nze promoter asinga mu Europe ekyo tewaba akiwakanya Tumoto kula kumu take na kula nungwa nyomu Bate nisamka na wetake janguko wano Nse kulave Mkose uli nsiyo na ntambude Na ye mpulie chitusiza we chitusiza Ataka tinka kwa wasa awalala Bata andikirao Na ye ingawe ngambi Jasikala mkola na aboboka
benafuna ko Luganda kati bola mazima manager msajja naga gali wanaze obuka bomutawanya manager wa Rema kati wachi stopinga bamunja kula nabo ni abasigadde bamite munkubira ekitu ekigadde nchigadde ngezo okugala ekitu kyabayimbi ngandi number 1 mu Europe kubanga buli muyimbi ekozeeko naye ate se ekyo kyokka nze nasooka okukola mutake ntambude mu Europe kwegamba ndi mutufu okukikwa asaate abalala then nange ndabirye ku famire yange so si mutima mubi nayagadde nzije Uganda nangirire nga bwe mpumudde ebintu by'abayimbi mbalinako omukwano mungi bakozeemu ssente bagadde bwe bali bagadde balivaayo ne bawogera bye mbakoledde therefore nawe n'omula kati abayimbi abazze wano njagala mujje wano mukulu nkuwadde ennyonyi nga ya desemba nga bbiri jangu oyimbe moshi wali wano ye mujulizi bakuwa eviza ne wakupamimbe oyimbire ku bantu beera nane kubanga oze n'obeerawo n'ompagira nga tyojjankola nane ono mwana muto bakagembakage ninga mtamivo ettamiro lya lavu linzunza obulamu bugwawo nga tonnabakulabika agenda kuyimba enyimba satu tonight naye desemba nga bbiri jangu oyimbire abantu beera olwegensi kubanga sagala nnyuke nga bamusi bayimbire john blaka mutute eranda emirundi ebiri naye desemba jabo oba oyina obudde desemba jangu oyimbire abantu bo nga mmaliriza eyo sho gye ngenda okusembyayo okukola mubulamu bwange john blaka aliwa simulaba john blaka kireva gye yabasooka kale kireva gye john blaka John Black nkoze naye emirundi ebiri mu London ngate lwajja tujjuza naye because nsazeewo mpumule kambabuulira abayimbi be Uganda okutegeka ebivulo e Bulaaya is gambling kati ate bwomala ofuna sente saala nzi sente za property zino zenkola nzize mbayimbi mpumude naye John Black bakuwe waka permit bakuwe tiketi bakuwe omusaala ojoyimbe enyimba newezi n'abataano osiibule because nkoze nawe emyaka gyonna nze nakuwa ennyonyi esooka bakange emuka tonbwabwabwa omusajja ono mmaani w'amaanyi nnyo omusajja yasobola okunyisa ennyonyi eyo UK sigumusa ebiri bambi yankonsiima era nzikiriza nkuyimbira eyo kayimba ke bayita Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear daddy. Happy birthday to you. I love you.